Mukama Katonda nanyini kusaasira. Ow'ekisa ekingi, tukwebaza nate okutukomyawo wano olwaleero nga tugenda okutendereza n'okusinza n'okusaba ebyo byonna bye twagala. Mu ssabbiiti eno gye tugenda okujjuukirirako bannaffe abaatugendako, Ayi Mukama, essaala zaffe zonna tuziteeka mu maaso go. Ayi Mukama, ebigambo byaffe bye tunaawulira wano olwaleero obikule emitima gyaffe, biyingirire ddala munda, bituyambe okutambulira mu bulamu bwo ne mu mateeka ago nga bw'oyagala. Byonna tubisabye nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Mbasabe muyimuke tutandike okusaba kwaffe n'oluyimba 146.
Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu. Amen. Ekisa kibeerenga gye muli n'emirembe ebibeeri Katonda Kitaffe ne Mukama waffe Yesu Kristo. Abaagalwa ennyo, tukuŋŋaanye wano mu maaso ga Katonda Ayinza Byonna ne mu maaso g'ekibiina kyonna eky'omu ggulu okwewaayo eri Katonda nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Okusinza kwaffe n'okutendereza kwaffe era n'okwebaza kwaffe. Okusaba ku lwaffe ne ku lw'abalala. Tulyoke tweyongere okumanyira ddala mu mazima obukulu bw'okwagala kwa Katonda. Era twolese ebibala eby'ekisa, eby'ekisa kye mu bulamu bwaffe. Era tusabe ku lw'abalala ebyo ebyetaagibwa olw'obulungi bwabwe. Kale tufukamire nga tujjukira nga Katonda ali wano kaakano. Ennaka tuddemu essaala eyo ku butimbe. Ayi Kitaffe Ayinza Byonna, era ow'ekisa kyingi, tukyama okuva mu makubo go ng'entikka bwe zibula. Tugoberera nnyo okulowooza n'okwegomba eby'emitima gyaffe. Tukaana okugulira amateeka agamatu. Tuleka ebitugwanira okukola era ne tukole tetugwanira kukola. Tugamba n'obulamu tebuli mu bibe. Naye gwe Ayi Mukama, otuddire mu kifo abanaku abalina ebibi. Ayi Katonda, obasaasira abatula okwonoona kwabwe. Obasaasira ababoneredde nga bw'osasuza abantu bonna. Kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Ayi Kitaffe ow'ekisa ekingi, era otubeere obwoyo okutwala n'okwegendereza nga tukutya ggwe era nga tukola eby'obutuukirivu. Erinnya lyo tukuwe litenderezebwe. Amen. Otuwe tukwegayiridde Mukama waffe ow'ekisa, abantu bo abakwesiga okusonyiyibwa n'emirembe. Tulongoosebwe ebibi byaffe byonna tulyoke tuweerezenga n'omutima omutereevu obwa Yesu Kristo Mukama waffe. Ffenna wamu katugendererwa mu ssaala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuweere n'emmere yaffe eya leero, otusonyiwe okwonoona kwaffe nga ffe bwe tusonyiwa abatwonoonye. Totutwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amen. Ayi Mukama, otwasamye emimwa gyaffe. Akamwa kaffe ne kalyoka kwogera amatendo go. Ayi Mukama, yangu okutulokola. Ayi Mukama, yangu okutubeera. Ekitiibwa kibe Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu, nga bwe kyali olubereberye, bwe kiri ne kaakano, bwe kiriba, emirembe n'emirembe. Amen. Mutendereze Mukama. Erinnya lya Mukama litenderezebwe. Mbasabe tukakkaneko mu bifo byaffe tuwulire ekitundu ekisooka. Ekitundu kyaffe ekisooka kiggyiddwa mu kitabo kya Bassekabaka ekisooka, essuula esooka, olunyiriri olw'ekkumi n'ettaano okutuuka ku lunyiriri olw'ana. Awo basuse banaayingira eri kabaka mu kisenge. Kabaka yali yakaddiye nnyo nga Abisaagi Omusunammu nga yamuweereza. Awo Basuseba n'akutama n'avunnamira kabaka. Kabaka n'amubuuza nti, oyagala ki? Basuseba n'addamu nti, Mukama wange, nze omuzaana wo, wandayirira nti mutabani wange Sulemaani yali kusikira era nga yali tuula ntebe yo ey'obwakabaka. Naye kaakano Adoniya yafuuse kabaka, naawe Mukama wange ntomanyi. Era ssente n'ebya ssava n'endiga nnyingi, era ayisa abaana ba kabaka ba
Abi Yasari Kabona ne Yowabu omukulu ow'eggye naye Sulemaani omuddu wo amuyise. Naawe mukama wange kabaka aba Isirayiri bakutunuulidde ggwe aba obabuulire ow'okukusikira ku bwakabaka ng'ovuddewo. Bw'otokola ebyo awo olituuka mukama wange kabaka bw'alyebakira awamu ne bajjajjaabe, nze ne mutabani wange Sulemaani tuliyitibwa balimba. Kale laba, bwe yali akyayogera ne kabaka, Nasani nabbi n'ayingira. Ne babuulira kabaka nti, laba, Nasani nabbi azze. Awo bwe yayingira mu maaso ga kabaka, n'avunama amaaso ge mu maaso ga kabaka. Nasani n'abuuza kabaka nti, ayi mukama wange kabaka, gwe wagamba nti Adoniya yalirya obwakabaka ng'ovuddewo era nga y'alituula mu ntebe yo, kubanga aserengese leero era ssente n'ebya ssava n'endiga nnyingi, era ayise abaana ba kabaka bonna n'abakulu b'eggye ne Abiyasaali kabona, era laba balya era banywera mu maaso ge nga boogera nti, kabaka Adoniya agudde, naye nze muddu wo ne Zadooki kabona ne Bennaaya mutabani wa Yekoyaada n'omuddu wo Sulemaani tatuyise. Mukama wange kabaka, gw'okoze ekigambo ekyo totegeezezza na ku baddu bo alikusikira ng'ovuddewo? Awo kabaka Dawudi n'addamu ng'agamba nti, mpitira Basuseba. N'ajja n'ayingira mu maaso ga kabaka. Kabaka n'alayira n'ayogera nti, nga Mukama bw'ali obulamu, eyanunula emmeeme yange kijja mu kabi konna, mazima nga bwe nakulayirira Mukama Katonda wa Isirayiri nga njogera nti, Sulemaani mutabani we yalirya obwakabaka oluvannyuma lwange era y'alituula mu ntebe yange mu kifo kyange, mazima bwe ntyo bwe nkulayirira ne leero. Basuseba ne yeeyanza ng'ayogera nti, mukama wange kabaka Dawudi awangaale. Kabaka Dawudi yayogera nti, pitira Zadooki kabona ne Nasani nabbi ne Benaya mutabani wa Yekoyaada ne bajja mu maaso ga kabaka. Kabaka n'abagamba nti, mutwale wamu nammwe abaddu ba mukama wammwe, mwebagaze Sulemaani mutabani wange ennyumba yagenze, mmuserengese e Gikoni. Kale Zadooki kabona ne Nasani nabbi bamufukireko eyo amafuta okuba kabaka wa Isirayiri, mufuuwe ekkondeere mulangire nti kabaka Sulemaani awangaale, mulyoke mukomewo nga mumugoberera mumutuuze ku ntebe yange abeere kabaka mu kifo kyange, era mutaddewo okuba omufuzi wa Isirayiri ne Yuda. Benaya mutabani wa Yekoyaada n'addamu kabaka n'ayogera nti, amiina, Mukama Katonda wa mukama wange kabaka akikakase nga Mukama bwe yabanga ne mukama wange kabaka era abeerenga ne Sulemaani, afuule entebe ye enkulu okusinga entebe ya mukama wange kabaka Dawudi. Awo Zadooki kabona ne Nasani nabbi ne Benaya mutabani wa Yekoyaada n'Abaperesi ne baserengeta ne beebagazza Sulemaani ennyumba ya kabaka Dawudi ne bamuleeta e Gikoni. Zadooki kabona n'ajja ejjembe ly'amafuta mu weema n'afuka amafuta ku Sulemaani ne bafuuwa ekkondeere, abantu bonna ne boogera nti, kabaka Sulemaani alina omulamu. Abantu bonna ne bambuka okumugoberera, abantu ne bafuuwa endere ne basanyuka essanyu lingi, ettaka n'okwatika ne lyatika olw'oluyoogaalonwe. Ekitundu kyaffe ekisooka kikomyawo. Kiva mu Zabbuli 89 okutandika n'olunyiriri olw'19 mpaka 37.
mu biro biri wagambira abatukuvu bo mu kukolesebwa n'oyogera nti ntadde obuyambi ku muntu ow'amaanyi ngulumisa omuntu eyalondebwa mu bantu ndabye Dawudi omuddu wange mufuseeko amafuta gange amatukuvu engalo zange zinanywezebwanga gyali n'omukono gwange gunamuwanga amaanyi omulabe tamujogenga naawa newankubadde omwana w'obubi tamubonyebonyenga nange nasuulanga abanaalwananga naye mu maaso ge era naakubanga abanaamukyawanga naye obwesigwa bwange n'okusaasira kwange binaabeeranga naye ne mu linnya lyange ejjembe lye linaagulumizibwanga era n'ateekanga omukono gwe ku nnyanja n'omukono gwe ogwa ddyo ku migga anankaabiranga nti gwe kitange Katonda wange era ejjinja ery'obulokozi bwange era ejjinja ly'obulokozi bwange era ndimufuula omubereyebereye wange asinga bakabaka ab'ensi n'amutendereza n'amuteekerateekeranga okusaasira kwange emirembe n'emirembe nate n'endagaano yange enenywezebwanga gyali era n'awangaazanga ezzadde lye emirembe gyonna n'entebe ye ng'ennaku ez'eggulu abaana be banaalekanga amateeka gange ne batambuliranga mu misango gyange bwe banaayonoonanga ebiragiro bwe banaanyoomanga ebiragiro byange ne batakwatanga amateeka gange nange najjuliranga okwonoona kwabwe n'omuggo n'obutali butuukirivu bwabwe n'okukuba naye simugirengako ddala kusasira kwange so sigaanyenga bwesigwa bwange okuweebuuka siimenyenga ndagaano yange sijulenga kwesiga kwange okuweebuuka siimenyenga ndagaano yange sijulenga kigambo ekikyava mu mimwa gyange omulundi gumu nalinnya omulundi gumu nalayira obutukuvu bwange simu limbenga Dawudi ezzadde lye linaabeeranga mirembe gyonna n'entebe ye ng'enjuba mu maaso gange eneenywezebwanga ennaku zonna ng'omwezi era ng'omujulirwa omwesigwa mu ggulu kitundu kyaffe kikumyawo kitiibwa kibeere kitaffe n'eryomutukuvu nga bwe kyali olubereberye bwe kiri ne kaakano bwe kiriba emirembe n'emirembe amiina era linnya lw'ekitundu ekyo soma obulungi bwotyo weyanziza kakati katuwulire ekitundu kyaffe ekyokubiri ekiva mu kubikkulirwa ekitundu ekyokubiri kivudde mu okubikkulirwa essuula emu okutandikira ku lunyiriri olw'okuna okukoma ku lw'ekkumi n'omunaana Yokaana eri ekkanisa omusanvu ez'omu Asiya ekisa kibeerenga nammwe n'emirembe ebiva eri oyo abaawo era eyabaawo era ajja okubaawo era ebiva eri emyoyo omusanvu egiri mu maaso g'entebe ye
era ebiva eri Yesu Kristo omujulirwa omwesigwa omubereberye w'abafu era afuga bakabaka b'omu nsi atwagala era eyatusobolola mu bibi byaffe olw'omusaayi gwe n'atufuula obwakabaka bakabona eri Katonda Kitaawe. Ekitiibwa n'obuyinza bibeerenga eri emirembe n'emirembe. Amiina. Laba ajja n'ebire era buli liiso biri mulala n'abo abamufumita n'ebika byonna eby'omu nsi biri mukubira ebiwobe weewaawo. Amiina. Nze ndi Alfa ne Omega, bw'ayogera Mukama Katonda. Abaawo era eyabaawo era ajja okubaawo omuyinza w'ebintu byonna. Nze Yokaana muganda wammwe era assa ekimu mu kubonaabona ne mu bwakabaka ne mu kugumiikiriza ebiri mu Yesu. Nali ku kizinga ekiyitibwa Patmo olw'ekigambo kya Katonda era olw'okutegeeza kwa Yesu. Nali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama ne mpulira ennyuma wange eddoboozi ddene ng'eri ekakobe nga kwogera nti nze Alfa ne Omega era ky'olaba wandiika mu kitabo okiweereze ekkanisa omusanvu eri Efeso n'eri Sumunani eri Perugano n'eri Suwatira n'eri Saadi n'eri Filadelifiya ne Lowodikiya. Neekyuka okulaba eddoboozi eryayogera nange bwe nakyuka ne ndaba entabaaza musanvu eza zaabu ne wakati w'ettabaaza ne ndaba efaanana ng'omwana w'omuntu ng'ayambadde okutuuka ku bigere era ng'asibiddwa mu kifuba olukoba lwa zaabu n'omutwe gwe n'enviiri ze nga zitukula ng'ebyoya by'endiga ebitukula w'omuzira n'amaaso ge ng'ennimi z'omuliro n'ebigere bye nga bifaanana ng'ekikomo ekizigule ng'ekirongoosebwa mu mubiro n'eddoboozi lye nga liri ng'eddoboozi ly'amazzi amangi era ng'akutte ku mukono gwe ogwa ddyo emunyeenye musanvu ne mukama kwe ne muvaamu ekitala ekisala eky'obwogi obubiri n'obwenyi bwe nga buli ng'enjuba bweyaka mu maanyi gaayo. Bwe namulaba ne ngwa ku bigere bye ng'afudde n'ateekako omukono gwe ogwa ddyo n'ayogera nti tutya nze w'olubereberye eba ow'enkomerero era omulamu era nali nfudde era laba ndi mulamu emirembe n'emirembe era nnina ebisumuluzo eby'okufa n'eby'emagombe. Kitundu ekisomo ky'ekikulu. Mwebale nnyo nnyo mu kitundu ekyo. Mwebale kusinga bulungi. Mwebale nnyo bano mukulu bwe nnaabasomye ebitundu. Wabadde biwanvu naye ate busomi bulungi nnyo. Tweyanziza. Kaakati nka mbasabe mugolokoke tuyimbe oluyimba olw'okubiri. Oluyimba nnamba 29 Musanyuke Balungi.
zikiriza kitaffe ayinza byonna omutonzi w'eggulu n'ensi Yesu Kristo omwana omuyeka mukama waffe eyazaalibwa omuwala tonayimusajja Mariyamu eyali olubuto olw'omwoyo omutukuvu n'abunyabuzibwa ku mirembe gya Pontiyo Pilaato n'akomererwa ku musaalaba n'afa n'aziikibwa n'akeemagoba embafu olunaku n'azuukira mu bafu n'agenda mu ggulu atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda kitaffe ayinza byonna naye alivaayo okukomawo sala omusango gwa bulamu n'abafu nzikiriza omwoyo omutukuvu ne kanisa entukuvu y'abantu bonna eri ebulamu n'okusekimu kw'abatukuvu n'okusonyiyibwa ebibi n'okuzuukira kw'abafu n'obulamu obutaggwaawo amiina. Mukama abeere nammwe. Ayi Mukama otuddiremu. Ayi Kristo otuddiremu. Ayi Mukama otuddiremu. Ayi Mukama otusaasire. Otuwe obulokozi bwo. Ayi Mukama lokola abafuzi baffe. Tuwe n'ekisa kyo bwe tukukoowoola. Yambaza abaweereza abo obutuukirivu. Sanyusa abantu bo abalonde. Ayi Mukama lokola abantu bo. N'obusika bwo obw'omukisa. Ayi Mukama, otuwe emirembe mu nnaku zaffe. Kubanga tewali mulokozi mulala atulwanirira wabula ggwe wekka, Ayi Katonda. Ayi Katonda, otulongoose emitima gyaffe munda. So totuggyaako mwoyo gw'omutukuvu. Ffenna ka tugendere wamu mu ssaala ey'akawungeezi. Ayi Mukama, tukwegayirira omusana gukwake mu nzikiza yaffe. Otukuume n'ekisa kye ekingi. Otuggye mu kabi konna ak'ekiro kino olw'okwagala kw'omwana w'omuyeka omulokozi waffe Yesu Kristo. Twatuleewe wamu ekisa ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna emirembe egitaggwaawo amiina. Katukkakkaneko mu bifo byaffe tuwulire essaala ez'enjawulo z'okwegayirira. Mama, tuzokwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Tukwebaza byonna by'otukolera. Tukwebaza olwaleero olunaku olwakedde nga tetulusabye. Mukama, tukwebaza byonna by'otuwa. Abaana be tulina, eby'obugagga be tulina, emikwano gye tulina. Mukama, tulwawo nnyo oluusi twerabira. Naye twebaza olw'ensonga ezo zonna. Mukama, tuleeta mu maaso go abafuzi ab'ennono. Kabaka waffe wano atutwala e Bungereza, Charles III. Kabaka w'e Buganda n'abafuzi bonna ab'ensikira ne Uganda. Mukama, tubateeka mikono gyo, obaluŋŋamye, obawe amagezi okulembera obulungi abantu be batwala. Mukama, tusabira n'abafuzi abalala abatwala ensi yonna. Ebiseera bino ensi nga eyita mu kusomozebwa okw'amaanyi. Mukama, buli kye bakola balowooze ku bantu abaabalonda be bakulembera. Mukama, tuleeta mu maaso go ekkanisa ey'awamu. Twebaza olw'okuŋŋaana. N'ate twongera okusabira ekkanisa kubanga ekkanisa mu biro bino bye tuyitamu eyita mu kusoomoozebwa okw'amaanyi. Amateeka agayisibwa nga ganyigiriza ekkanisa ate ne ganyigiriza n'abantu n'abakristaayo awamu. Mukama, tusaba oyimirire wakati mu nsonga zaffe ezo zonna. Mukama, tuleeta maaso g'abaana baffe nga tubasabira kubanga liggwanga ery'enkya yonna gye bali mikwano gye balina n'abantu bonna bwe basisinkana babeere ab'omugaso ate tusobole okuzimba enkya yaffe nga ffe tukaddiye oboolyawo nga tuvudde nawo tusobole okufuna ensi eyeyagaza erimu eddembe ng'ate erimu abantu abagunjufu abantu ab'empisa ennungi. Mukama, tukwebaza olwa buli kimu. Tukwebaza omwaka guno n'emyaka gyonna gy'otuwadde. Tetuyinza kwerabira nti bantu bangi baba tebasobodde kufuna bye tufunye naye Mukama, tukwebaza olw'ensonga eyo. Mukama,
tuleta masugo abantu bonna abalwadde abalina ebizibu eby'enjawulo Mukama obawambaatire ate era obagumye mu mbeera gye bayitamu kubanga tukimanyi nti teri mbeera tewali mbeera ya lubeerera byonna byonna tubisabye nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe abaana ba Katonda nyongera okubalamusaako mwebale nnyo mwebalire ddala okujja okusaba olunaku lwaleero wadde nga weather tebadde nnungi naye mwebale okufuba omubeerawo kubanga olunaku lukulu nga bwe tujjukira abantu baffe abatuvaako era na wano mbungereza abatuvaako babajjukira nnyo abawaayo obulamu bwabwe mu ssematalo waliwo ayinza okujjukira omwaka olutalo lwa ssematalo eyasooka olwaggwera First World War yaggwa mu mwaka ki 1918 tik tik 1918 kale okuva olwo bannaffe bajjukira bahiro baabwe abawaayo obulamu naye nga naffe tujjukira abantu baffe abatuvaako waliwo omwana eyaŋŋamba yali afiirira taata we n'agamba nti neewuunyiza nnyo nti mbadde ndowooza my hero tafa naye kineewuunyisiza okulaba nga taata yafudde laba ne anko gundi yafa kwegamba abo nali manyi ti abo tebafa kale buli omu alina bahiro be tulina bahiro baffe oboolyawo bakadde bo nga be baagenda oboolyawo baganda bo oba abakadde abalala so naffe tuyimirira wano olwaleero nga tuzze okujjukira abantu baffe abatuvaako essanyu lye twalirira nabo ate abamu ne bye baatuyigiriza ne bye twabayigirako byonna nabyo twebaza njagala mu ngeri ey'enjawulo okwanjula omubuulizi waffe ow'olwaleero nga yinjiniya William Ssekubunga yagenda okutubuulira ekigambo kya Katonda eky'olunaku lwaleero naye nga tetunnaba kuwulira bigambo ebyo katugolokoke tuyimbe oluyimba oluyimba 210 nti buli muntu yenna awulire Thank you.
tusalise leero naddala tusanyukidde nnyo bwetubadde tulidde okulabako nawabatubadde tulidde okulabako mamisemuogee tusanyuse nnyo okulaba leero tubadde tulidde okulabako kozi nawo n'abalala bena fenna bwe tujja ne tukuŋŋaanira wamu kituwa essanyu naddala abasinga abatutwalaba twerabidde abo bayinaki kale bwetubalabako tusanyuka olunaku lwaleero sigenda kwogera bigambo bingi kubeera nga bwe mubutegedde lunaku lwakujjukira abaagalwa baffe abatugendako kozi twalina sande eyaggwa yali remembrance sande wetubeera mu bungereza nga bajjukira nga tujjukira abasirikale abaagenda ne bafiira mu ntalo bajjukirwa netubajjukira naye ekisinga okwewunyisa nti wadde era tutuulani tujjukira nti abasirikale bangi nyaabo baafa mu ntalo ezo era bakyafa naye era ekisinga okwewunyisa entalo zikyagenda nyingi mu nsi kale ffe ng'abantu tetuyiga kugamba ki nti tuyiga nti tuleme kulwana ntale ezo naye kati nga ffe wano ekkanisa yaffe ey'Oluganda tusalawo kubanga e Uganda ffe tulinayo Heroes Day ndowooza ebeerawo oba biri mu mukaaga temwani tujjukirira abasirikale abaafa mu ntalo naye kati wano ffe tusalawo nga tujjukire baganda baffe mikwano gyaffe abaatufaako kale tugenda kusoma lisiti yaabwe nga tubajjukira tubawaayo emyoyo gyabwe eri Mukama Katonda kale n'olwekyo sitegese kwogerera bbanga ddene kisobole okukwata obudde ŋŋenda kwogerera kaseera katono era nga n'okwogera kwange kugenda kubeera nga kwekuusa ku kitabo kyaffe ekyo kye tusomye ekyokubikkulirwa essuula emu omwannyinaze akisomye bulungi nnyo ddala weebale nnyo weebalire ddala okisomedde ddala mpozzi atandikidde ku lunyiriri lwa kuna naye nze ŋŋenda kubazzaayo wekitandikira ku lunyiriri olusooka ebigambo ebimu ndabirese mu luzungu kubanga Oluganda sometimes bwe tugenda tuteekako Oluganda tusooba mu Luganda tumanye obutakwata kinyusa ekyo mu Luganda kuba Oluganda abamu tulwogera naye twalulekayo mu Uganda kati waliwo ebitabo ebimu kati nga kino ekyokubikkulirwa Oluganda lw'awamu n'ekitundu kitusomye si lwangu olusonyiza olulusoma n'otulutegeera bulungi makulu gaalwo kaakati okubikkulirwa kuno chapter eno gye tusomye ekuusa bulungi nnyo n'olunaku lwaffe olwaleero olw'okujjukirira ki olw'okujjukirirako abaagalwa baffe kubanga tugenda ne tugamba nti abaagalwa baffe baafa ne bagenda naye ate tugamba tugenda kubasisinkagana naye abantu bangi nebagenda ne bagamba nti ate ka tuli basisinkagana tutya balibeera ludda wa ye baliba bati ate tubatwala ne tubatwala mu byalo byaffe eyo ne tubaziika mu ttaka ne bagenda tetuddayo kubalaba kati ate tugenda basangawo kati Mukama waffe Yesu Kristo kyeyava ajja n'alabikira Yokaana n'amulaga kiki ekiriwa eyo gye balaga oba gye yalaga naffe gye tuliraga era gye tugenda okusisinkagana ki abaagalwa abafa bw'otunuulira mu lunyiriri olwo olusooka ebigambo ebyo byenatadde ebiri mu luzungu naye ngenda kusoma bino ebisooka mu Luganda naleseewo biri eby'oluzungu musobole okubeera nti bw'obeera Oluganda wano tutegedde bulungi kuba kikulu nnyo okutegeera ebigambo ebyo bisooka osobole okubigoberera bulungi bigamba biti nti olunyiriri olusooka lugamba okubikkulirwa kwa Yesu Kristo Katonda kwe yamuwa
okulaga abaddube ebigwanira okubaawo amangu n'abuulirira mu malayika we ng'atuma eri omuddu we Yokaana eyategeeza ekigambo kya Katonda n'okutegeeza kwa Yesu Kristu byonna bye yalaba. Olunyiriri olw'okusatu olwe muba mwetegereze nnyo kuba lukulu nnyo lugamba nti alina omukisa oyo asoma n'abo abawulira ebigambo ebyo eby'obunnabbi buno era n'abakwata ebiwandiiko ebiwandiikiddwa mu bo. Kubanga ekiseera kiri ki? Kumpi. Akakagamba akasembyeyo ako kenataddeko nayo. Because the time is near. Tugenda ne tugamba nti ababuulizi oba abaleverand babuulira enjiri. Naye buli muntu abuulira enjiri. Waliwo omusajja dde eyayimba oluyimba kuba kati abantu baffe tujjukira abaagenda abamu bataata baffe baaliwo emyaka egy'emabega emirundi. Nga bwe munaabawulira abasomi bo babaddewo baagenda nga batoototo. Naye abasinga baawuliranga oluyimba oludde omusajja we yayimba yasoma layini zino n'ayiye oluyimba. Era baawuliranga ebigambo bino ngaffe bwe tubiwulidde leero. Agambye atya olunyi olwokusatu? Alina omukisa oyo asoma alina omukisa oyo asoma oba mwanyina olina omukisa asoma ebigambo bino n'abo abawulira ebigambo bino n'abo abawulidde ebigambo bino bwaleero mulina ki omukisa. Ebigambo ebyobunnabbi buno era n'abakwata ebiwandiikiddwa mu byo. Kale bw'oba osomye oba n'owulira ebigambo ebyo nga bwe bigenze oba n'obiwandiika olina omukisa leero kubanga ekiki ekiseera kiri kumpi. Musajja oli bwe yayimba n'agamba nti lira akagombe muli kawulira akajjukira akayimba ako akedda nti wulira akagombe. Yasooka kusoma erayiri zino nga bwe tuzisomye okubikkulirwa kwa Yokaana n'alagibwa abantu bwe tufa kiki ekiribaawo oluvannyuma. Kubanga Yokaana kigamba weyongereko mu maaso laba olulaba olunyiri olwo olw'omusanvu laba ajja n'ebire era buli liiso lirikola ki lirimulaba. Kati Yokaana bwe yabikukulirwa bwe yabikkulirwa Yesu bw'agenda okujja era ne bwe yali afaanana ne wa gy'ali nga bwe muwulidde naye bw'ali baakomawo ng'ajja agenda kujja mu kire era buli liiso likola ki lirimulaba. Abaamufumita bonna bagenda kuba nga nabo bazukuse ebika byonna eby'omu nsi ebika byonna ebya Buganda abengo abengeye byonna birimulaba ng'akomyewo era birimukubira ebiwuube n'emizira nga biraba azze. Kaakati awo n'asooka kugamba nti Yokaana bwe yali mu mubiri ng'ali eyo ku kizinga yali awo bulangiri. Ndowooza baali baali basooka bamubuuza n'omubuuza naye Mukama waffe Yesu gw'otugamba yali Mukama we yagenda kati ffe tulikola tutya? Yesu n'amukwata mu spirit bigamba nti yatwalibwa mu spirit n'amulaga wa gy'ali
n'ensi y'empya era ojja bweyongerayo mu maaso ojja kulaba ennaku ezo zonna zonna ng'amulaga biki ebiri mu nsi eyo mwe bwefaanana na biki ebigenda okubaayo era bwe tufa oba bwe twebaka bwe tulizuukusibwa gye tuliraga naffe ne baganda baffe be tugenda okujjukira leero gye balikola ki gye bagenda okubeera bw'ogenda wansi lunyiriri katuddeko okubaawulawula wonna tuyiseewo naye olaba olunyiriri lw'ekkumi n'omunaana lugamba lutya luli mu luzungu naye mu luganda lugamba nabirese mu luzungu musobole okubisoma mu luzungu byekaali terigamba nti byabadde mu luganda tewabyekaanyi kubanga olina omukisa olwaleero okubiwulira era omulamu era nali nfudde yagamba yesu namugamba nga amaze okulaba byonna nti era nali nfudde era laba ndi mulamu emirembe n'emirembe era ndina ebisumuluzo ebyokufa n'ebyawa n'ebyemagombe I'm the living one. I was dead and now look. I'm alive and forever and ever. And I hold the keys to death and the holes. Ebyemagombe. Nabadde nga nkirowoozaako nnyo ekigambo ekyo eky'omuntu alina ebisumuluzo. Ngamba ekisumuluzo omuntu waba n'ebisumuluzo tutera nnyo okujja wano tusaba mu luzungu ku makya tusookawo ne tusaba ku makya era kye bamba kubiriza mujje ne mu luzungu tusabe mu luzungu ku makya tubeerawo ne tujja ne tusaba ne tunywa ne kacaayi kale buli muntu tayogola olunaku ojjeko tusabeko naffe wano mu luzungu tunyumirwa ddala naye tugulawo ekkanisa tigwaffe katwe mujja wano musanga tugiguddewo naye tugiggulawo ku makya bwe tujjamu tube bajja babirawabeerwawo okusooka okutuuka alina ebisumuluzo lwakola ki lwaggulawo ne tuyingira kati nze nnina ebisumuluzo waliwo ne Sharoni n'omumanyi oluzungu naye alina ebisumuluzo kati olunaku lumu ebisumuluzo bye byaba n'atukubira essimu n'agamba naye ndi mukunoonya bisumuluzo naye ebisumuluzo bikoze ki bimbuze gye nabitadde ne tubeeraawo wabweru twalina ne refrani ne tubeeraawo ne tunyumya tewali bisumuluzo ne baŋŋamba naawe olina ebisumuluzo ne bagamba nze nno nnina ebisumuluzo naye kuliko ekimu ekitaliiko era nsobola okugula ekikufuluzo nenda naye waliwo ekikufuluzo n'emu tesobola kukola ki kuggulawo n'olwekyo tesobola kukola ki kuyingira mu kkanisa ate olunaku olwo obudde bwali bunyugugera ddala era empewo netufuuyira wabwebwawo nga tukoze tutya okuyingira mu nnyumba tetulina bisumuluzo owulidde naye tetugamba nti aa oba tugende eri mpasimolokolo tugira twegugumizaako eyo nga bwe tulinda okuyingira mu kkanisa naye ne tujjukira nti o waliwo omulala alina ebisumuluzo Saalongo ow'ekitiibwa Saalongo Kibuka naye alina ebisumuluzo ne tumukubira essimu bwe yategeera obuzibu bwe tulimu naye yasitukiramu n'ajja n'atujuna n'aggulawo ekkanisa ne tuyingira naye kaakati awo njagala okutubuuliza nti singa omuntu bagamba nti twali Samuel awalala gye twali ne tugamba nti tulina ebisumuluzo tugenda ku kkanisa okuggulawo naye obudde bunnya okugawabweru naye ono alina ebisumuluzo byonna ono alina ebisumuluzo naye kugulako kimu kale bagoberere bagende babaggulirewo mulowooza mwandigobereddaani ono alina ekisumuluzo nga kugulako ekimu mugamba awo yajja tufuuyisa empewo wabweru katugoberere ono alina byonna agambye atya Yesu Kristo I am the living one. I was dead and now look, I'm alive and forever and ever
and hold the keys. Aine bisumuluzo. Kakati ngutoke nda kwe kuwata Yesu. Agendo kukulia we bisumuluzo kutuja ima kia. Agendo kukula wama gomba kwa. Jeyo ni baganda kifawu na kipaseo. Atutuwale ili jemulite. Yukana jivamulaga. Sisopia yeyo. Mutila yeye kani musumayu. Waguru nda yinizu. Sinyi. Na ye. Yamuoleke. Yamulaga. Nyamulaga kukwatumula. Wamasa masa. Ye. Kwa hiti yukana yeye afuna mukisa. Na alaba yonga cha yungusikuno. Yesu ya jana muspirit na amulaga yu. Na mugamba wandika. Yibi gambibi. Na habitu wandiki. Chovula bantu ulino mukisa kwa nashi. Habi uli dele ilo. Ilani wakanda bafanga. Habi uli dele. Na wubwa alino mukisa. Kubanga. Beba seke beba se. Ngabali inda. Alina ekisumuluzo akole ki? Ajje agulewo. Petu tumanyi kubanga waliwe twasose twagambye kutya akaseera akakola ki? Kali kumpi. Akagombe kayinza okuvuga essaawa yonna. Mpozi betuwa tutandika wale nabu zino. Tuwe uza nitundi mtu ye naba kadeko mkakamisa mungu. Ketuchi akola nyo housekeeping. Housekeeping tuwa nwa nitu gamani. Kali yewe tuwa tuli wano. Uyumba uli yedi manju. Na yewe muulida akadeka fire alarm. Yeah? Tetu expecting andu wali yochi. Wali yo practice yomu. Mufurume mufurumi mwena. Kali betu era wana busi tukia nukumera wane zifilu. Zabanta bajia wana wabira bajia wana kwa mwuzi. Waka antika sito ugira kwa mwuzi kwa nachi. Ngofuru maaktori inda. Na ena fuga tuliva. Tomanya. Katituli wano. Kai izo kufuge saa wili. Kai izo kufuge chiroga tunda yeka. Kai izo kufuga angatuwe basi. Kai izo kufuga. O kufuga. Ngatena futuwe bakada. Ngaba ganda hafiwe tugendu kujukiru wali ilu. Oraba. Umusaji olichi ya bayi baka ya kanyuga naga anteri alikulachi. Alimanya chisera. Wabulo ino kubeira. Nguri ready. Ngukiriza. Waya alinachi. Nisumuruzo. Echo kuyiga. Eyo ngire yo maso. Echo kuyiga musure byebyo. Mubyetegeze bulungi. Muli mu bunabbi obukwata ku bintu ebigenda okubaawo oluvannyuma. Era n'okunyonnyola embeera y'ekkanisa n'ebiseera ebyo mu maaso okuva mu biseera omutume lwe yalaba okwolesebwa wano nga biwandiikiddwa. Ekigendererwamu weyongereyo mu maaso ekigendererwamu kulongoosa mu ki eby'omwoyo gyaffe nakozeyo great points ezo okuzize tuba tutuwala mulimu ki okulabula omwonoonyi atakola ki nga tofaayo okulaga ekkubo ery'obulokozi eri abuze akoze ki azukuse okuzimba okukkiriza omunafu okubudaabuda omukristaayo abonaabona akemebwa era naddala tuyinza okwongerako nti okunyweza obujulizi bwa Kristo wansi w'okuliganyizibwa n'okubonaabona okw'obukambwe obutusibwako Sitaani n'abagoberezi be. Kati in the new world. Nilako nakawandi semulizu. Wana ya gabde. Mkuka atiriza. Muna wana. Watamanyi Uganda. To know that. All things will be made new.
death will be replaced with life. The whole earth will be a recreation of the garden. The glory of the temple will recover it. Every nation will be blessed through the power of the resurrected Jesus. And God's own personal presence will permeate every square inch of the creation. Uganda. Ebintu byonna bikola ki? Bijja kufuulibwa bipya, okufa kujja kukyusibwamu obulamu. Ensi yonna ejja kuba kifo kya kwesanyusaamu, kya kwesanyukirwamu lusuku. Era ekitiibwa kya yeekaalu kijja kugibika, buli ggwanga lirijja kuweebwa omukisa guyita mu maanyi ga Yesu Kristo eyazuukizibwa, era okubeerawo kwa Katonda yennyini kujja kubuna buli nsi square inch ey'ekitonde ekipya. Kati njagala tufuna akalowoozo. Akalowoozo ke njagala tugende nako keeko. Kagamba, being kind to someone is being kind to himself. Tubeere ba kisa eri buli ki? Buli munnaffe. Buli gwe tusanga tubeere ba kisa. Kubanga kigambye nti okubeera ow'ekisa eri omuntu yenna kuba kubeera wa kisa eri ki? Eri gwe kennyini. Olunyi olwokusatu ngenda kuluddamu. Njagala otunuulire munno omugambe ebigambo ebyokusa bye twogeddeko. Bigambye bitya? Ngenda kugamba mukulukalungi. Ayina omukisa akola ki? Oyo asoma oba awulira ki? Ebigambo bino. Era n'abakwata ebiwandiikiddwa mu bwo mu ssuula zino zetusomye kubanga ki? Mukama abeere nammwe. Ssebo yinginiya Ssekubo, nga tweyanziza nnyo, tweyanze ekigambo ekyo kitukutte kye bayita omubabiro. Kale ab'oluganda, ekiseera kino tugenda okuwaayo ebirabo nga osobola okuwaayira mu kabbo, ate osobola n'okuyisa details ndooza mwami Kalanza n'aziteeka ku screen, abatazirina ne basobola okuziyingiza mu masimu. Egambo oli wa ddembe okuwa physical oba okuwa online. Nga tugenda okuwaayo ebirabo, katuyimbe oluyimba 198 katusuute kitaffe. So katugolokoke tuyimbe oluyimba olwo nga tuwaayo ebirabo.
Kiseera kino njagala okuyita abo abagenda okusomera amannya g'abannaffe abaatuvaako. Bano be bantu baffe be tujjukira abaatuvaako. Mukungu Gladys Meg Kavuma ajjukira bano. Erina Kayira Kasibante, Oweekitiibwa Paul Kavuma, Dr. E.B. Faith Badu Choir, John Patrick Kavuma John Jr. Mchala Walusimbi ajukira bano, Paul Dungu Jr., Tata Canon James Mtaya Dungu, Mama Ruth Dungu, Florence Nabachua Dungu, ne Daniel Mtaya Dungu. Mwami William Sekubunga ajukira bano, Jajawe Juliet Nakatude, Tata Asaf Aliyesubula, Senga Christine Nachiguli, ne muganda we Christopher Mujja. Mchala Rose Nachibirango ajukira bano, Mama Alice Nababi, Mama Joyce Makumbi, Mama Florence Goto, ne Tata Charles Kajiri. Noah Chiyune ajukira bano, Tata we Francis Xavier Semanda Senyoga, Mwanyina Regina Namyalu, Mwanyina Nalongo Lucy Namuyanja, ne muganda we Frederick Muyanja. Mchala Mugumba ne Kasule Walusimbi bajukira bano, Tata G.W. Mugumba, Douglas Mugumba, David Mugumba, Leah Mugumba, Christine Mugumba, Wilson Chuanuka, Mama Joyce Nava, Tata Blessing Kapwa, Mama Justin Ndagire. Ini Tsipo ajukira bano, Mariam Namtebi, Captain Sam Mwanje, Godfrey Chintu, ne Frank Katumba. Mchala Henrietta Waibali ajukira bano, Tata Elifas Kasiukira Sebana, Nephew West Sesanga James, Muganda we Robin Anakandi, ne Betty Galabuzi. Omwami Mutumba ajukira, Tata Mikaya Mutumba, Dr. Sam Mutumba, Dr. John Mutumba, Tata Charles Chitio, Jaja Naume, Tata Christopher Chwanuka, Tata Christopher Nsubwa, Mchala Aida Semunjoji, Familia ya Banyukire Banyukira, Tata George William Banyukire, Mama Joyce Banyukire, Nachigude Heleni, Nechisabelo, Mchala Stella Katumba, ajukira Mwami Christopher Sechirembe Chenye, Miss Juliet Nanyonga, Miss Sarah Naziwa, Mr. Destiny Sekuwa. Mchala Joyce Chiwumulo Kafero, ajukira Dr. Lekoboa Mudamulira Kafero, Mrs. Joyce Kafero,
Mr. Nondo, Mrs. Nondo, Crispin Nondo, Rebecca Kafero, Rebecca Chisa Kafero, Sarah Ruwama, Rose Namuli Mukasa Chiwanuka. Mchala Jennifer Nakakwa Ajukira, Tata Nekemia Sekawabe, Mama Madelena Rwandasa, Narongo Harriet Nandongo, Jennifer Nakabugo Chisundu, Chala Juliet Jagwe Ajukira, Mama Semu Nkuma, Nsuga Mawanda, Mkwanowe, Tata Mwani Charles Jagwe, Mchala Preskovia Nakajubi, Muganda we Mama Sara na Maganda, Muganda we Harriet na Agumba. Familia ya Mwami Zemaze Cyrus Ajukira, Mwami Mwawu Francis. Nange yangi Justin Vega, Zijukira Tata, Paulo Bosa, Maganda Bani, Keroni Bosa, Harriet Bosa, Rose Bosa, Richard Bosa, Sarah Bosa, Sekanda Gu, kama abawechu umu njendu. Kongera okujukira abantu bano abaafa. Omukyala Betty Kutuusa ne famire ye, ejjukira omwami Pirato Kyagatogabe, omukyala Alice Nabankema Kyofa Togabye, omukyala Scovia Nannozi, omukyala Jessica Bukira n'omwami Godfrey Kyeswa. Wamu ne Florence Nancy Kombi, ajukira omwami Henry Kavuma, Mama Edith Namukasa, ne Tata Bwoje. Songa tena omwami James Katumba, ajukira Tata Salongo Washington Katumba, Humphrey Katumba, ne Rose Katumba. Njagala tuwe dachikemu, nga tusabira abo bonna abaafa, nabo betasobodde kwogera wano. Richino mukama abawe ekyobulo ekyemirembe. Mu kiseera kino njagala okuyita omukubiriza obiriko ebirango byatutuusaako. Yaba omukubiriza. Ebale nyo mkongo Primrose Kalungi. Bakristayo baffe mwenna mwebale okujja lunaku n'olwaleero okusaba mwamu naffe n'okujjukira abo bonna abatuvaako. Abamu tebaweereza mannya gaabwe bwe gaba nga gatuseleti nga tegasomeddwa banaatusuumibwa kubanga nali mbasabye titwagala titwagala last minute .com kale next time ndowooza abo munaakitereezaamu era mutusumuwe. Tusanyukirako nnyo abo bonna abafunye ebirungi mu mwezi guno. Mukama yeebale okubibawa. Ate ne tunakuwalirako abo abafiiriddwa. Tulina abantu bangi abafudde mu nnaku zino nga baafa jjo. Babiri benze bemmanyi. Ngate bali close ate n'olwaleero ebaddeyo abe St. Charles bafiiriddwa gyeri kitalo nnyo kakati era nga tujjukira mukyala Joyce Masembe ava ku kyalo waffe Elungujja abeebusiga mwenna Elungujja Mengo tubasaasidde nakulabye bulange kubamba bali mumanyi bulungi n'ababalala
Amwena, tubasaside, chitarinyo, mwudara. Ate yo family ya filibuwa ne muwala wawe, Jennifer Nakabugo Kisumba, abajukira Dr. Kisumba. Bamu kuba amasasi miaka mingi. Mama wawe Njala Kisumba Catherine. Nalabirira abaana n'abasomesa ng'ali bw'omu naye kyannaku nnyo Jennifer abadde yanyumirizaawo nnyo kansanga naye yagenze kitalo nnyo nakati twebazaabo bonna abajja okujjukira n'okusiibula Pauline Williams, mwebali nyo mwebali ddala linga asabira wano mu busungu. Ate eriyo n'abalala abakutte ku makya ga leero tibafudde naye tujja kubajjukira oba kwogerako nga 26 Ssande eriddirira. Ate ne Uncle Mark Mpungu naye ajjukira mutabani we Nicholas Kalyesuula awamu ne mukyala we ali wannaffe ate nga waaluka. Ssebo Mwami Mpungu, Muganda wansabye nti muyimukako kubanga okoledde nnyo community. Twebaza nnyo Engineer William Webalo okutubuulira ekigambo ekirungi bw'otyo, sijja kubiddamu. Ng'Abaganda bagamba aluddirira aluwumisa. Kaakati n'omukumbuka mungi mwebalire ddala okuyambako abasomye ebitundu bannange. Mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala. Abamu baabifunye ku lastminute.com naye basomye bulungi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Bannange mbajjukiza aba team leaders bwe babagamba nti nno mwerundi musome ebitundu. Teri yali amanyi kusoma naye bwogezaako omulundi ogusooka n'ogwokubiri n'ogwokusatu oyiga. Kubanga abamu bwe baba tebaliwo abasoma buli kiseera tutawaana okulaba ani asoma. Saagala kuwa muntu kitundu nga ze wano mu kanisa, kinkola bubi. Kale mbasaba nga 27 26 Yukana yagendwa okuweereza. Kale tubasaba bannange aba Yukana tuyambe ba team leaders tweyongere okufuna abantu abajumbira kanisa. So sikujja wano okukaana, nawe funayo ky'okola mu kanisa era abamu basaba references. Kakati omuntu n'ayagala omuwa reference naye nga talina kyakola mu kanisa, okujja obuzi tekiyamba. Olina okulayo ekintu ekiyamba ekanisa naawe kikuyamba, nekiyamba abantu, nekiyamba community. Mwebale nnyo wayalaffe. Muli bato mwebale nnyo, mubadde nga 20 wisizizamu. Mwebale Mukama yeebale okubawa talents. Kumakya ga leero tusabye atubuulidde atugambye buli omu alina talenti munnange kiweku ku mulala, totuula na talents zo. Kale mwebale nnyo mwebalire ddala. Oganisti waffe Mwami Kyeyune mwebale nnyo mwebalire ddala okubeerawo. Abaana leero tufunye abaana batono nnyo, tetufunye Sunday school. Mulongo webale kubeerawo okujja. Mwenna mwenna abakristaayo mbeebaza okubeerawo, mwebale nnyo mwebalire ddala. Kati waliwo aba birthday abaazaalibwa mu mwezi guno ogw'enseenene, mwalidde ku nseenene. Ab'enseenene bajye tebalya nseenene naye zigwa mu mwezi gwa bana tusabire
abantu wa Katonda bano esaala Mukama Katonda nanyini kusaasira tukwebaza olw'abaddu bo bano olw'abazaana bo bano bye waleeta mu nsi muno mu mwezi guno Ayi Mukama n'obatwazika ne batukolera emirimu gyonna ne bakuweereza ne bakusinza Ayi Mukama tusaba obongere emyezi emyaka emirala mingi nnyo mu maaso okukkuza amazaalibwa mangi nnyo mu maaso ebyo byonna nga tubisaba nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe Banange mbajjukiza aba teams mwenna ne ba members wasalawo nti buli ttiimu erina okuleetayo okuŋŋaanyayo paawundi 300 tusobole okukola Christmas dinner ennungi nga 17 December era lwe tujja okubeera ne Christmas carols zaffe. Abaamakko bo baasasula dda kale abatannaba nammwe tubasaba mutandike okuŋŋaanya nga bukyali nebalinyuka kati abagenyi twagala abagenyi okusoose muyimirireko abantu babalabe. Yeah, I just wanted to say my name is Nicolas Kaliesuvula. Pashi is Clemence Wanirina. Yeah, this is my wife. Sani senyo kubalaba. Mwebali kutia ukwela ni tata. Kubanga tata tupadi tumwela niki. Ukwela ogo. Elikati group. Yeyo kendeko ugnini. Mwebali nyo mwebali ditala. Kali mwebali nyo mwebali ditala. Kubela u. Nukumpuliriza. Petuva wanu. Luka. Egenda kuwa gavulayo. Iche gulu iti uwari. Tungena angatimuli diyo angatimuli. Mwebali nyo mwebali ditala. Bagaliza wiki nungi. Mukama. Abatwale kuminimuja mwejo na jemgendo kula. Mugonderea aba managers bamwe emirimu gye mwe kikole bulungi kubanga obudde ennaku zino atalina mulimu kiri nnyo nsiyongedde kaluba Mukama abeere nammwe mwebale nnyo nnyabo omukubiriza ebirango ebyo byetutuulidde Abaganda bagamba nti akattato kawonye. Omwaka guno mukulu nnyo mu famire yaffe kubanga giweza emyaka 20 nga Reverend Kalungi Mukama amutikka. So twebaza Katonda kubanga newankubadde nga yamutwala naye twasigalawo ne tuyimirira ne tukolagana bulungi n'abantu nebaza Katonda. Safu na buzibu wa teenage. Mwenye wa teen yao wibata wanya. Na saba Katonda. Nga Reverend Kalungi ya mazo kufa. Kwanga bana bali wafuka abamu. Mwenye sibuni ya limoto. Na saba Katonda ichigambu chini. Nye ngamba nti Mukama. You know. Nukutuwa na tata wabana. Ziyopra. Chia nkusava. Mukama yogera n'abantu. Kubanga gobono yogera na bajja kwogera. Nenze nyinza okwogera nabo ne batawulira. Mwana wange Mukama n'ayogera n'abantu. Se wali wonti nti omwana akutawanyiza nti bakuyise ku ssomero nti omwana yonna tebyaliwo. Kale nga tujjukira abatuvaako
Nanga njukira omwami wange. Naye ate nzijukira n'ekiseera kino kya 20 years. Bw'olaba ojjukira olabanga ng'olwajjo. Nkyala mukalazi oyo twali naye. Mulongo naye twali naye. Waliwo babalala abaliwo. Ono mukubiriza twali naye. Ng'olaba mwana wattu ng'ekiseera ekitagenze nnyo naye nga kigenze. 20 years is a long time. Yandeka ndi kina kyangu. Kakati olaba nga nange ngenze nkutuka. Si bwe byali. So naye bambi nga nange nzijukira omwami wange, nzijukira ne mukadde wange, Ssaalongo, Festo Lubega wa Kataama, ne Naalongo, Manjiri Naalongo bali luno. Juzi bwe nali neeyanjula Mukungu Kalanzi yeekanga, namugamba nti nze babiri. Wa bulijjo oli mulongo ndi mulongo nze babiri Nakato yayitibwanga Nora Nakano wange tuli banga kale bannanga ebigambo byebyo naye njagadde kubakuwulira nti kitutteula remembrance ebadde nnene mu famire kubanga Mukama okutuyimirizawo 20 years nga tuli ku bwaffe nakyo tukiribaliza. Kakati mbasaba mugolokoke tumalirize okusaba kwaffe na tusaba omukisa. Sokanga nebaza njagala okuddamu okwebaza omubuulizi waffe yinjiniya Ssekubunga n'abakwaya ne organist waffe betukoze nabo service n'abaaluka abatuteekateekedde wadde nga Yokaana nga betuli Yokaana betuyamba era tuyambyeko. Kale katugolokoke bannange tusabe omukisa tuzimbe oluyimba lwo oluyimba lwaffe olusembayo okukomekkereza okusaba kwaffe. Mukama atuwe omukisa atutangire eri obubi bwonna era atukuumire mu bulamu obutaggwaawo. Mugende mu mirembe gya Kristo. Katuyimbe oluyimba lwaffe nga tuggalawo okusaba kwaffe kwa leero. Oluyimba 19 tugamba nti Katonda yagaba ujje.